Guno mulundi gwakubiri nga Molly Nkwanzi tebalabikako mu kkooti ng'okuyitibwa okwasooka kwaliwo nga 2021 omwezi oguwedde. Kigambibwa nti Molly Katanga kati ali mu ddwaliro lya HK jajanjabirwa so nga Nkwanzi ali mu ddwaliro lya Roswell nga yaakazaala. Bano ne leero tebalabiseeko mu kkooti era nga basindise bannamateeka baabwe okubadde Elson Kaluhanga, Jettu Mwebaze ne Bruce Musinguzi abategeezezza nga Molly Katanga bw'ali omulwadde nga kiva ku bisago ebyamutuusibwako ku mutwe, ku bwongo ssaako n'omukono. Bannamateeka bano era baleese ebbaluwa ssaako ebifaananyi ebinyonnyola nga Molly bwe yalongoosebwa olw'ebiwundu bino era nga tannatereera. Bategeezezza kkooti nga muwalawe Martha Nkwanzi bwe yaakazaala mu ddwaliro lya Roswell era ng'abasawo basazeewo nti bakyamwekebejja. Kyokka bano basuubiza nti ababiri bano baakubaleeta mu kkooti amangu ddala nga basuuse. Kino omulamuzi Erias Kakooza kwasinzidde okugaana okuyisa ekiragiro ekikwata ababiri bano ng'amyuka ssaababi wa gavumenti bw'abadde asabye, kyokka n'abalagira okulabikako mu kkooti nga 8 omwezi ogujja omwaka ogujja. Mu kkooti eno ebadde ekubyeko obugule, ab'oluganda lwa Katanga babadde bambadde tishati okuli ekifaananyi kye nga kosa n'ebipande ebiriko ebigambo ebisaba wabeewo obwenkanya. Okusinziira ku ssaababi wa gavumenti, Molly Katanga bamwetaaga ku bigambibwa nti yenyigira mu kutta bba Henry Katanga so nga muwalawe Martha Nkwanzi alangibwa kubuzaabuza bujulizi. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Miriam Kuruthum ategeezezza kkooti ng'okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso. Kkooti eno y'emu eganya okuwulira okusaba okwakolebwa abaasooka okukwatibwa ku nsonga z'ezimu nga baagala kweyimirirwa. Omulamuzi abawadde amagezi okweyimirirwa bakusabe mu kkooti enkulu. Abakwate kuliko muwalawe omugenzi Patricia Kakwanza ng'avunaanibwa kwagala kutta bujulizi, abalala kuliko George Amanyire nga mukozi wa waka, ssaako Charles Otai nga musawo alangibwa okubaako bye yabuzaabuza nga Katanga amaze okufa. Oludda oluwaabi lugamba nti Henry Katanga yakubwa amasasi nga 2 November 2023 embuya mu ggombolola y'e Nakawa nga kigambibwa nti kyakolebwa mukyalawe Martha Nkwanzi Katanga ng'ono omuyizi era ng'asula mbuya ssaako Patricia Kakwanza bo bagambibwa okubuzaabuza ebyali byetaagibwa ng'obujulizi mu musango guno ng'omuntu yakattibwa. Ye maama wa Henry Katanga nga Emilian Kyobuhoro n'abooluganda abalala bapangisiza eyaliko omumyuka ssaabawoleza wa gavumenti mwesigwa Rwokutana abayambeko mu kulondoola omusango guno ekitasanyusizza nnyo ab'oludda oluvunaanibwa.